Embeera y'okulwala eri etya? Mbeera ey'okulwala, okujjako oyo ow'ekikundi owa aniya. Aliwo alina aniya? Ono eyasooka. Aniya bwali mu mbeera ki? Akyamulina oba? Era amuyina mu kikundi, amuyina. Nsooka tuwulire okukono wa aniya. Mukulu, ssebo. Ye bannange, katono nnyo, ssebo. Taata, weetereezeemu. Kyekino ekikundi ekinene. Kituuka ekiseera nekizimba nekyenkana nga ekikonde ky'omuntu omukulu, n'olubuto lwonna ne lugenderako nga luzinze. Nalwakuleekaanira nga kimuleeze nanti tekikka eno wansi. Tekinaba kakigira mu mukundi. Mwagendako mu ddwaliro? Tugendayokko, naye era bakulagirira bukerenda. Kati abasawo bagamba ki ku kyomulongoosa? Kuba kyentero batera balongoosa bano, oba akyali muto nnyo, akyabulamu? Batugamba tugumiikirizeemu. Awezewezemu ku myaka, eh? Eh. Eh, ani yabambi, sorry, naye guno gwereeze, kitegeeza gweregera mu mpewo. Okay. Ng'olabye. Awo ekituuka nga n'okukwa kiringa kikonde bwekiti. Eh, eh. Kuba gyakomye okukaba, egyo kikomye buli okwereega. Wakaba nga kyereega.